Seul? Ouais, il est seul. Il est avec quoi? Quand même, il est avec quoi ça? Dans le monde, tu regardes. Avec le casse. Ouais, il est. Je suis un homme. Comment tu as dit? Non, il y a un peu de temps. Yes, sir. Quand on va voir, on va voir. Yes, sir. Mwebale nyoku wanga mtu gobeda tuliku Ugandan Lifestyle. Aganga nze waso Emmanuel mulimutia jemusinzi na matumedeko ni mbabu zako. Ngabuli joo biansiri lode dabagu guse. Sawa zivira pili eze chilo tupatu tuse. Yejivya guwira. Mwebale kubele mwena matumedeko ni mbabu zako ni mbala msako. Biansako tusiwa kwa manafawa Lifestyle Media.
enzonga zoko ifana ni kwada video banonye kenda mbesi mkusukuni ya bedako tuine enzonga zomu kuru zelugu ndo kufokasinga kwa mikujibia gwera waba saji jabari Sylvia Sam Huntington yes zelugu ndo kwanga tusuwa kwanga tusamala yuri zinga kulabeje za gwera kari tulo karide wete geze tuote bulido Samu na atula na afuka boyfriend wao. Eh, hoka kasa. Samu. Mwanzo sasa kula. Ai nyanya. Eh. Na pesa ngani nyanya? Eh, jide mbude. Yeah. Ai ma, na kuende kwa kusema ni nemu nyanya kumpa na si kisubi. Eh. Mm. Na da ni ngamba ni ono. Mm. Ah. Naishi mwanzo. Hadi sasa. Ngamba. Je vais vous dire que Je suis venu à la maison.
Kitufu nze namule. Katuwali agala wakewa. Samu buli yalinga jiwangi ya malanga kunkubira simu. Kakati nze nambade manye vya mwembo ya agala kubira tuya kubira. Yesi mwono jiyakuba. Nyo msanga kwa ya vya samu. Uyo samu. Samu uyo. Yalati mechi wako. Abala ze waka. Kati nze mtu ngo baba genye waka. Oyesi ya mwleta wano. Chinga siri wo. Ati kati wada afuse mtu wa waka. Samu na malanga muku vila simu kujie waka. Ati nze mbade manye wa mala kwe kuvila masimu nze ndaba ze. Saka watu gende binji nyo. Samu uro ava wano mtepi. Yeso ubeka kisenge chwa. Oka kasa. Owaka namu. Yari aze kula masanya laze. Njagara wetu kati linda ko. Oka kasa? Ama sanya nazi aga kanika talimu saati. Siyo ya vayi. Nse simani nangu. Mwaya chia jamwe saati. Nse simani. Nse simani nangu. Fude nze. Omukazi ganzi. Nse simani ya wali ya ulila kukumu. Watanika deo kunjoga boti. Ati nkujoga. Samu uonu. Kakati. Na ugambo. Uyo. Eno mchisenge yali ya vayi okura yoti. Ati yali ya vawa. Ono si samu ono ye. Kati siku wa munga matamule mnyumba. Kakati. Nalimu gambie konti ogene mnyumba angato yamba de saati. Nafada, nafada, banana. Ne mukazi gwe. Lwaki onjoga ekyenkaniddewo mazima ddala? Kiki kye sikuwa? Ate ky'otampa kiki? Notoka n'okuleeta omusajja mu nyumba eyange. Ali gwasigwa amuleeta, muzee amuleeta. Kiki kye sikuwa? Uyo Samu, uyo. Onkoze bubi nnyo banange. Nfudde nze wowe. Samu gwe tuwamasanyalazi. Uyo. Bananga abantu nga babi. Ati babi babi. Omusajja namuleta kola gundi. Ati wa muleta. Kola masanyalaze. Kati yuyo. Azenda kumuchara wana. Ati kola sora kola ya gakola. Ne mukazi goli muzibu nyo. Wangu atakone ye wangu tena. Mukazi goli muntu muzibu nyo. Sivako tene sivako. Oli muntu mubi nyo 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 nyo. Tone sivako onze. Go wa muleta wana. Wanane we rimbika.
wamuleta mu makagano. Na welimbika limbika wali. Wamuleta mu wali onkema simani na kumanya. Mkazi wa wempisa. Kumbe katula kebise buka. Laika wali onkema. Kuchara goli mzibu nyo koze buvinyo banani. Ila. Kuhura wete kerezenga borajana. Okuma wo. Otuke na kumuchara kusinki ya mayomu fumbido saidi yedi. Ura mkatako ni yekanga. Kagala muku watako. Na. Mujukira tobedewete kereza wa orongo mukuto kumuta nzijuki be ne mukazi gwe omukuto gwa pa kusa amono notukane kisero kungamba anti wetu alile ya mazi ngabuliwe nkukwata konti ndi mulwadde nko era nali mulwadde kati wali okomyongo kwa sanga magalonze manali manjo soze nali manjo sibe yonayo nda akazi muli bazibu wali okukwata ko kusa kubanga feelings ali ziweddonga sama azimaze abakazi nga muli bazibu. Chichichi mbade siku waba nangi. Omukazi gora boyu, bulichaba dansa vanga nchimua. Choka mbade ntegeka. Na kumuko zisa kani kani basa. Tombuli danze, abakazi muli wasibu. Kwa leta wanabatu mnyumba, teka tuweo weyo. No kuka no kule to omusajja mkisenge change. Katize mugambe chi. Mwacho ole mkambe. Omusajja yeye mleta mnyumba. Nange ni mwanilisa. Na kutegezo mwebaka. Ati ni mwebaka kwa. No kandiko kuendela mnyumbe yange. Wanu wakumi la bakazi wa masimu aha na kugambachi. Badia kugovila bulijolaga. Abakazi bivari wabani. Badia kugovila. Uweza kujude na uwe jion kwanta kwanta kwa magalo. Afazali, omusajja wani mtu temuloji. Wanu wasobi anomana ngenge labi yewe yojone kwa sabwati. Omusajja wani mtu temuloji. No tamuleta mkisenge jensura. Gwatusanga unkoze bubi nyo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 ny
okuva omusajja ye bwe yajja okukola amasannyalaze embeera ze zaakyuka takyantwalanga bbaawe nemmere ateeka buteesa awo ng'aweereza embwa wampasa noteeka mu nyumba eno naye kati wanfuukira kizibu era mwayomba nnyo mukadde ako wanfuukira kizibu nzijukira twayomba nnyo n'omukyalo omanyi ndya buli mmere n'otuukane okunnangira nti nkaluba ebigalo biringa biti bya mulungu nga twati sikulangira manyi gyova agagala okugulaera wafulumanogenda olwafuluma bwati olwafuluma yaddamu n'akubira saamu essimu n'amugaa saamu yange wawono wuuyo mu ntebe Baba no baraba. Nagunya. Bobanga bwotyo bw'otandise. Tontwala nga musajjawo. Nange ngenda kukyusa mu mbeera zange. Zijjato. Ngenda kutandika obwenzi. Obwenzi? Ngenda kutandika obwenzi. Bobanga ezimpisa z'otandise okundaganyako. Ngenda kutandika obwenzi, nkiddamu, ngenda kutandika obwenzi. Si wafunye n'obuvumu obungamba ekyo? Ngwe wali otandika obwenzi wamala kungamba? Nange, siri musajja maka gano. Bw'oba oli musajja, kiki otegeeza? Kaakati, bw'omanyi kye mpulira. Ky'owulira ki? Ky'owulira ki? Kati olw'okuba maama nayogeddeko kati musango. Olaba ntuuka ku ssali. Nze omusajja maka embeera zo zaakyuka ngenda kutandika obwenzi ate era nkiddamu ngenda kuleetera mujjawo mufumbe babiri ngenda kuleeta mujjawo mufumbe nga babiri ssente z'okulya nzikulekedde n'ezebyokunywa zonna nzikola nze ngenza Ba. Tunalaba omukyala maka mulogeza omuleeti. Banga siye. Samu olwajja ku sente z'omuweza akameeza. Samu n'asaba ebiri. Musajja munnange. Bibyo. Nkugambye siyenze. Siyenze. N'abakazi bannange mwagala ki. Uyo. Siyenze. Okumanya nga Samu yakusinga amaanyi. Omukwano gwonna gwe nnakuwa. Mazima n'enkuwa buli kimu kyennyini. Wetaga kati sawa zino yangu wako kati yangu wa msindi oba utamzalegera oba olinya pichi yangu wanja jisasula mpaka linyejende mpaka kuwa mleta mnyumba muno Kiki mbadde sikuwa. Bwe namuleeta kyategeeza kumugamba nti omutwale mu kisenge. Omutwale mu buliri. Abakazi muli bazibu bannange. Saamu yajja n'ebiriryo n'agirya. Kakati mpa ku magezi ngenda kukola. Omukazi ono mbadde mwagala nnyo. Tewandinkoze kintu nga kino mazima ddala. Kiriwa. Ate nze gw'oleka wano n'osibira. Afazali wandibadde omutwala mulungi. N'osibira mu bikomera alyo nze n'embeera muno ng'omusibira. Wandibadde waakiri omutwala mulungi. N'otaleeta musajja mu nnyumba eyange. Kati. Yingira. Nesaamu, webale kujja. Kale nnyo. Nange okusingaana. Otambulidde ku picha otambuza biki? Ku picha. Bigere, nnagamba picha. Nani nekikumpisiza ensolo yange? Nsuze bubi. Nsuze ndowooza bubi. Nani nakikolera ki? Sinza kumanya. Era nange mbadde nkisuubira nagira ne mu bwongo. Mwana gwe kati ha? Kyobula mu bwongo. Mulungi ate omugo. Nani wano nasuze bubi. Mabaina wajja muyinza okugamba mwasize mubi. Mama olaba mayunga. Sula tukukoma ti. Nti se mmanyi gakunga kwata yebiri kuba banneme mbiri kyalabika. Ngira bantu mundaba. Sirina sente ate me mbiri kyalabika. Kati nzigiwa sente z'onsawo. Mugudi yakwekedde kasente. Nawe. Kyokka tositulanga namu. Yaku situlamu. Naye kati omaliriza otya kuyo kyeggambye. Kubanga nakusitulamu embeera nange nga wobugiraba. Embeera ki? Gwe tofaala egyo. Nesukunsi. Kyokka twagezanga era odda akalabu. Oli awo nze kumu. Anu gwange gw'oliriri. Nenaku nawe kyokka n'atitekukuta.
Sam, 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 S
Je ne sais pas si tu es un homme. Mbadde jangu mangu mangu, kintu secha amanyi nyo. Yangu oje wano. Dakikanga meka. Ekale sebo. Kale sebo tukulindiridde. Kale sebo. Yes, sir. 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 Yes, sir
Wachingamba. Olimukodomi wange sebo kuvadi. Wanangu. Simula vanga. Nareku iseko wano neku gamba. Jango nyambira kumchara wange. Sivitagira bimongira bimbozo. Wange. Ninaja kutereza masanyazi. No, damu chibu. Boy, nakuito teleza masanyazi neku gambira kontine mchara wange niye muntelerezi. Iye. Musajja kwengo Musajja kwengo oli ngo wairiza Musajja kwengo oli mujo ngo wairiza Nojo ko gwekali dawo ebutyo Kati sano omiti deje Omiti mugambe Kwesilika Nyenzo nokupa choru yinzi Nanga Come on Nagamba ko jewe bake kumchara kugamba ko jewe anotandika okumfumbire mere Medaso najja kumasanyalaze Eh najja kubyamasanyalaze Nagamba ko jewe onyambe kumchara wange Medaso Okimanyi nti bulijjo mukyala wange omwe bakako. Iye. Musajja gwo oli mujozi nnyo bannange gwe. Saka kudanga mu kujjo ganze. Kyo danga non jo ganze oli bannange. Oli mukyala wange mujjo ganze. Oli mukyala wange. Musajja gwe. Eto manyi lwe kandi jo wange. Muneka muneka mute tuduka. Muneka mute. Muneka mute. Temu munzi kya awo. Nzo muneka. Musajja gwe ngo oli mujozi. Kati kye kyali kikuleese kyakukumyawo.
Kyenjagala kyoba ngamba kati ssebe saawe. Sam. Anyise. Sam. Abantu nga muli bajoozi banna onyononedda. Anyononedda amakono golaba ono teyandi batuddu. Emyaka gye maze nga tuli ba mukwano. Tewandi njagalidde mukazi. Tewandi njagalidde mukazi. Obusungu bunnuma nyinza n'okwetejjambya nenkutemerawo ne wano. Fuluma. Genda tuddanga wano. Kati gwe. Samu afuluma. Goruliko. Ne mukazi gwe. Kati nkokolere kyessaawe. Kikyembadde sikuwa. Omukazi ono ekisinze okunnuma. Mbadde mutegekera na kanivasali. Mbadde mutegekera mu kanivasali. Mbadde nguze emmotoka. N'ogamba ogenda leeta hano omukazi nange ne ngamba kangire neeye neeyizeeyo akantu nange kewaleeta hano mu nyumba kinatandikirako kambuuza ebibuzo byange bisatu okusagula ku muvi ogwobadde okola njagala omulambulire abaana be yazaala muyina abaana basatu bonna ongaba babo kati akubuulire abaana bonna boyina babo abaana bangeoyo omuto woowe bannange nga nfudde nze kyokka y'omwana gwe mbaddmukazi gwe bannange yi bannaye abakazi nga muli bazibu bannange omwana wokusatu si wange nfudde bannange nfudde ekitiibwa musajja munnange mpulira n'entegetege zinka mukazi gwe nga nakwagala emyaka 15 gye tumaze mu bufumbo. Kale ensonga muzirabye ezezo sometimes comment reserved okusalawo kwammwe commenting olabaani yalina ensobi ani yali ku mulamwa n'ani yalemwa oba kitegedde labadde kigenda okudda kujja ku mitinga ku lwokumukaaga mu show yaffe endala eneebeddiridde agangeze wasomali nkozera abasigadde bonna nga bulijjo.